Et on est ici. Yes. Oh, malawi wa ghetto media esawa zino Robert Chagulanyi Sentamu present we 10 ayingira kisolo. Road blocker ya amanyi wano buli ayingira basoka mukebera ne COVID-19 oluvanyuma ne bako sanitizinga oluno lyo koyingira kisolo nga bworengera road blocker ya amanyi nyo mu bitundu byeno. Wano lyo kubo eriyingira kisolo. How are you, brother? How are you? I'm Yes, omulabi wa ghetto media okuyingira kisolo road blocker ya manyi nyonga bojiraba buli ayingira basoka kukebera COVID ya kamashini mwere temperature measures then ne bakusanitizinga olonori okuyingira Chagulanyi Sentamu esawa zino olengera awo afulumye okumupima COVID ate amala ayingire olaba abamawulire abo bangi atuuse we bapimira COVID atamala ayingire Yes, our dear viewers, we are entering Chisolo right now. This is the main road block or the main entry of Chisolo, whereby they have to first measure you with a thermometer of COVID-19. I don't know how they call that thermometer. The temperature measure. Then after that, they sanitize you and then they allow you to go. This is the road block. It's very heavy, as you see it. Young men in police uniform. The one you know in khaki, another one in blue. Also, the one who city the counter-terrorism is also among the road blocks which are here. Yes, the 10th president Robert Chagulanyi Sentamu is entering Chisolo. They have finished to measure him with a temperature measure. Now is entering Chisolo. Buli ayingira ino kuba ne maski. Buli ayingira era abatabadde na maski basigaddewo ku mulyango awo. Bali na jeva tuga, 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 bali na
Kisoro, pass by the kind of a roadblock. It was nice to stop on my Yes, mulabi wa ghetto media to simbo de amanya nsebo ganda Ronald Mugenye muzukuru wa Nankere Bukerekere tumazo kuyengera Kisoro district Chagulanyi center mu wasanza abantu bayo nga bamulindiride wakati mu wagizi obwamanyi okuyengera Kisoro muganda wange okuyengera Kisoro obadde osoka kwazibwa Baba de basoka kukebera COVID. Baba de basoka kukebera COVID nga bakuteeka ko kana akuma ka temperature measure. Olo ne bali okaba kukiriza ataina mask toyingira. Kalema. Kalema. Togenera ku speed yawe mwana. Bali keba tuyise. Yes. Engudo nga bw'oziraba ziri mu nsozi waggulu kona ku kona atabadde na maski asigadde cloud block eyo buli omu babadde bamupima temperature wamu n'okusanitizinga mu ngalo esawa zino president w'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu ayingidde Kisoro abantu beeno kigambibwa oba kyategerekese munnange baasuze bamulindiridde Basuze beteese aya basi fenga ghetto media we tuli okuweereza baganda baffe police mpitirivu nnyo ya city obaji wanzo kuita counter terrorism weri nyo polisi ya fe ya buli josa ko nebibombola muganda wange engudo nzibu nyo obusozi engudo ziri makona ziri mu nsozi waggulu ngabo ziraba Kolwalero president w'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu atandise kampeni ze okuva lwe yavudde ku EC ng'ona kolwalero atandikidde Kisoro njagala okutumirako bonna abatutumirako n'abatu wabula okuvuga obulungi banaffe tuvuga mpola kwegendereza nga bw'olaba Kisoro ategerekeka bulungi bw'omuvugisa ekimama nga babajja gye babajje weewaawo enguudo kona ku kona ate nga ziri mu busozi waggulu zikkirira Zambuka nezikirira nezambuka nezikirira abali e Kampala ngova Kisoro tuli mu kitundu kyamwe nkusaba obere ku ghetto media olabo abantu bewa mu ensonga bagitegeera olabanga ebulamu weteketeke muganda wa fengo okomye weno odene ebipande odene ebintu ebibunyisa enjiri ngo zokulya Christmas naye nga tuli Kisoro bobo ino omuntu gw'oliraanye ngene Kisoro yewaabwe
Mugamba abere ku ghetto media asobole okwetegereza ensonga zonna nga bwe zigenda maaso. Ategere abantu bewaabwe ekisolo ensonga bagimanyi ey'okukyusa eggwanga lino mu ddembe. Bwe baba tebagimanyi baganda bange, Omugamba asobole okujja n'ebikola nga z'okulya Christmas, ennyimba za freedom azireete, akubiseyo ebipande nga 52,143 abireete mu kisolo abisaasaanye. Ekyo naye kyalina okukola eri situagwe eno muganda wange. Tole kisolo, ghetto media ekulambuza kisolo. Osobola okulaba beautiful oba obulungi Katonda bwe yawa kisolo. Ntegereja from kisolo, ntegereja nkulengedde ogambye ab'ekisolo we tuli nnyo, tuli mu kitundu kyammwe. Twagala mutegeere abantu b'ewamwe ensonga baagitegeera oba tebanagitegeera. Naye nga we tutuukidde ku boda ya kisolo, twawula okuyingira kisolo, amazima tusanze ng'abaana we bali, abaana nga beeteeseteese era baaniriza pulezidenti waabwe wakati mu ssanyu. Kisolo nga bw'olengera enguudo, emmotoka ezimu ziri eri, endala ziri eno kkoona ku kkoona, kaserengeto ku kaserengeto, kasozi ku kasozi. Amanya Buganda Ronald Mugenyi. Our dear viewers, the 10th President Robert Kyagulanyi Ssentamu, he has entered the Kisolo district for his first campaign of today. Today's first campaign in Kisolo district. Entering the border, there was a lot of deployment. Many policemen were there. If you had no mask, you were not supposed to enter Kisolo. They had to first check you with a temperature measure to see whether you're okay with COVID-19. Then after, you are supposed to be sanitized with sanitizers, then they allow you to enter Kisolo. Kisolo is beautiful, Kisolo rich, but Kisolonians, they are poor. Why? Robert Kyagulanyi Ssentamu say Uganda is rich, but Ugandans, they are poor. Kisolo is beautiful, Kisolo is rich, but Kisolonians, when I say Kisolonians, I'm meaning those people coming from Kisolo, they are poor. Why? Abba Joshua, are you coming from Kisolo? Is Kisolo your homeland? Luthia, yes, Luthia, this is your homeland, your hometown, home district. Someone is telling me Christmas will be there after struggle. Yes, abalabi wa ghetto media, baganda baffe mwena gye muli, tuli Kisolo, enguudo tuzikirira mpola mpola, amakona galinga amakona, akawewo kali eno. Nze mbadde nsaba baganda baffe, singa kisoboka abantu abali mu Northern Uganda ne mujja keno, n'abeeno ne mugenda keri, ne mutegeera obulungi obuli mu ggwanga lyattu lino Uganda Katonda bwe yatuwa. Kisolo anyogoga nnyo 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 okuviira ddala ekabaale, kyokka ate eggulu saidi z'eggulu lira essaawa zino, Karamoja essaawa zino, muganda wange Bugumu liringa Bugumu, abantu beewujja bwewujja. Essaawa tunaatera okuyingira 5 oba sinakini nga ziweze 5, naye oyinza olowooza obudde bwakakya mu Kisolo. Akawewo kalinga akawewo, obudde bwa kikome nnyo.
President w'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu ayingidde Kisolo. Tuli ku kaalo akamanyikibwa nga Kagano. Akaalo kano ke tuyingidde mu Kisolo kamanyikibwa nga Kagano. Abatuuze be Kagano balaba mu Kisolo. Ebipande babikutte ensonga bagitegeera bawaga. District 10 abantu batono. District 10 abantu batono. Jebujja tugenda kutegeeza abantu bameka bali mu district 10. Abalonzi kuliko bameka. Osobola okutegeera muganda wange abalonzi bameka mu district 10. Omulundi guli ebivudde mu kulonda bigenda okujja. Ng'okimanyi nti abantu bali obukadde buna abalonda. Kijja kitya nti ate bali obukadde 12. Omukugu waffe mu internet yali mu kunoonyereza abantu ba Kisolo bali bameka abalonzi betwogerako. No, this is the first lale. Someone is asking, is this the second lale? No, this is going to be the first lale of today in Kisolo. Wetufe Kisolo tugende Rubanda, then tudeko Kabale. Someone is asking which district is this. This is the Kisolo district. Yes, the 10th president Robert Kyagulanyi Ssentamu has already entered the Kisolo district. Akawewo ke kwaliwa mbuziza akawewo mukawulira. Muganda wange akawewo ke wamwe tukawulira. Tulinga abali mu winter ko akawewo tukawulira tetujja kubalimba. Omusajja yatimba ebifaananyi olinzoloza gwe mulundi gw'okusoosa okwesimbawo. Omusajja atimba ekipande oyinza okugamba tafugangako. Naye ekinneewunyisa Kyagulanyi Ssentamu yadde taliiyo. Ebipande bye tebiriyo naye abantu bamutegeera n'obuwagizi gye buli. Abantu beeno balima ku nsozi. Wabe wansi jukiza mu primary okulima kuno twakuyitanga tutya. Okulima ku nsozi twakuyitanga tutya. Wabe wansi jukiza terasingi emyaka mingi. Naye wabe wansi jukiza abasajja balima ku nsozi balina engeri gye batematemamu amadaala. Oba twakuyitanga tutya kansijukire. Ennima yeeno y'eri Kisolo. Gracias.
abadde ampulira. Yes, bangambye okulima kuno kwe mbadde mbuzo kwe ku nsozi bakuyita terraces. Emyaka mingi. Yes, Ghetto Media tusimbudde baganda baffe. Twabagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu president w'ekkumi yakyasinze okutambula disitulikiti ennyingi. Ennaku wabula y'ennaku 28 zokka eggwanga lyattu lino Uganda lyenunule. Tuli ku kyalo ekimanyikiddwa nga Kagano, abava ekisolo wano mutegeerayo. Ennaku tubulayo 28 eggwanga Uganda ligende mu kulondoba okusuula akalulu. Bannayuganda kwe bagenda okwetabamu 99% n'obutonyeze 9 ku buli 10. Era nga kisuubizibwa nti abantu 99% n'akatonyeze kamu essaawa zino be bagenda okulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kino nno kireetera Kyagulanyi Ssentamu okuwangula 99%. Bannayuganda lwe bagenda okufuna enkyukakyuka etali ya mu nsiko. Bannayuganda lwe bagenda okwogera n'eddoboozi limu. Nakiranda station nkulamusizzaako mwannyina nze weebale kubaayo. Ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa Gatonnya. Abalaba abaana ensonga bagitegeera, abaana b'ekisolo ensonga bagitegeera, abaana b'ekisolo ensonga bagitegeera nga bw'olaba. Ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa Gatonnya oba omwezi ogwa Januari omwaka 2021 eggwanga lino we ligenda okwenunula. Baganda baffe, njagala okusaba munnayuganda aliyeyokera ku makya, genda olonde. Naye njagala okusaba ekintu kimu, teweerabira masiki. Era nga nze Buganda Ronald Mugenyi naguddewo campaign gye natuumye Mask is a must on 14th January 2021. Yiri gye tukkirira wansi. Yes, nze nga nze Buganda Ronald Mugenyi naguddewo campaign gye natuumye Mask is a must on 14th January 2021. Mask is a must on 14th January 2021. Baganda bange, singa tetugende na mask ku polling station okulonda kwali kusubwa. Kano kali bakakodya kokulemesa okulonda. Lwaki olemesebwa okulonda just olwa masiki? N'olw'ensonga eyo nakugambye, kolawo ebintu ebyefaananiriza akatambaala. Tunga masiki zo, bamuzira kisa. Tunga masiki zo, bw'omala okutunga masiki zo zitwale ku polling station zebbali ne ku makubo agagendayo. Ziwa abantu abagenda okulonda abatalina masiki. Masiki zino zikole gwazitunga eyewaddeyo okuziwa bannayuganda. Zikole nga teziri mu kala yonna ya byabufuzi. Woba ogitadde mu red toteekako kigambo kyonna kya National Unity Platform. Gitunge ng'eri plain. Swama mu kkubo, genda ng'oziwa abantu abo abatalina. Muganda wange, ojja kuba omulimu gw'okoze gw'amaanyi. Mask is a must on 14th January 2021. Bana Uganda mubategeze mask is a must. Waliwe yanfunye obubijjo nagamba nagambye mask is a must nedda. Nagambye mask is a must on 14th January 2021.
Yes, tuli mu kisolo abakatwega tako president wa 10 Robert Chagulanyi Sentamu. Jali olunaku olwaleero ayingidde kisolo okunoonya akalulu ke akamutuusa entebe mu ntebe. Eggwanga Uganda balindiridde abantu besunga enkyukakyuka. Abantu besunga enkyukakyuka. Abantu beno balimu obumonde buli woyitaka monde. Abantu besunze enkyukakyuka baganda bange nga bayita mu kusuula akalulu. Eddoboozi lya bannayuganda ligenda kwogera nga liyita mu kalulu. Kyagulanyi Sentamu ye yakatambula disitulikiti ennyingi ng'olunaku olwaleero agenda kubaweza disitulikiti 71. Kyokka tukyabuzaayo ennaku 2-5 okuwenja akalulu. Abasajja bangi abazze beesimbawo mu ggwanga lyattu lino Uganda naye bambi nga tebalina busobozi, nga tebalina busobozi bumalayo disitulikiti zino, oba abamu baali muzannyo, oba abamu tebakitwalanga buvunaanyizibwa. Naye Kyagulanyi Sentamu agamba nonedda nja kutambula disitulikiti zonna nzimaleyo, nina okukakasa bannayuganda nti ebyange bya ddala, nina okukakasa bannayuganda nti byalaali. Mission to freedom. Tuyengedde kisolo baganda bange, ebyentambula obiraba kasoobo olw'ensozi, buli kidduka ekiriyo kitambula kasoobo. Njagala okwebaza abo bonna abatubeereramu, njagala okwebaza abo bonna abatubeereramu mu nsawo yaffe eya Ghetto TV baga gye mulaba wansaawo. Ennamba ezo ze mulaba baganda baffe, ekyo kyonna kye mututeeramu kye kitusobozesa okubaako kye tukola naddala okubaweereza mu ngeri ez'enjawulo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsazeewo nkulambuze kisolo nga bwe tugende wali omukulembeze w'eggwanga emmotoka eyiye y'amaanyi, sipiidi gyetambulirako tetusobola gitambulirako, naye nga tumulengera. Nkugambye tuli kisolo. Jena nkuwemu, nkuwemu, nkuwemu. Sina bigambo li yakufuna ebigambo. Muzeyi mugenyi omuwulidde, musajja akiwalaata, simanya babadde abagamba biki, ennimi ze ziri awo zeezo. Atuuse kisolo agamba n'ekisolo. Okay, turabakunda cyane abantu bacu ba gisolo. Muraho, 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 muraho. Mwana wanyu Kyagulanyi araje, mwete mwete, arabakunda. Abakobwa, abahungu, abato, mwete mwete, turabakunda. Turaje abana be gisolo. After gisolo tugenda wali Rubanda, after Rubanda tugende mu Rukiga, then from Rukiga tugende Kabare. We love you so much. Mwabare kunda ihanga ryanyu, mwabare kunda empinda hinduka, mwabare kunda Kyagulanyi ningashi mahanguzi omwayiti mahanguzi. Turi omuri turi twabanza mu west, turi mu west konka tubanze omuri nkore cyeka byankore ho naho twaragaye twataho mu Rukiga haturiyo mu Fumbira region. Mwashenga no wali abasajja abogera olufumbira ba Constance, ba niawo ba muraho muraho. None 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 uradukunda uradushaka. That is Ghetto TV. That is Ghetto Media. Wabaddewo roadblock, roadblock hariya orutaho mu kisoro bantu bakebera COVID-19 byarutahayo. Buriya natahamo bamukebera COVID. Twahiko mu kisoro, twahiko mu kisoro, niho tutaha mu kisoro. Security ni yamani.
twaye ko mu kasenta ko bakweta Nyakabande omuri Kisoro district cyaguranye yije kushabaka ruru umbicweka byakunoya abantu ba Kisoro barhumba mwakira buzima na Rukundo Mpango baramukunda cyane kandi nawe arabakunda ago namazima gonyine me bari mnonga abakutagira antekateka yo kureba ngo twagararaho ibyuma byitu muronde dafene cyakunzire ahanambezo ziyo mazina gehe mwamushikaho konkiwe no basaje tunyese myanyenyera jigura mujenyi nazaje tsimenyenyera jigura Ashrafu nazaje tsimenyenyera jigura Jona echo ragure cyona nibakomba kitya umukono yo go muntu wo kwenda bulletproof zetaga twenda za element iwe cyo rabo ine cyona power bank alhamdulillah echo mutukozire muhe bare bizima echa power bank echo mutukozire buryomwe arfine address yo mine power bank ina ruha kuwena kuzinga itine moro bamashanyarazi tutambura ahabo tuna bar fine ahabo tuzikuriya ahe equipment machine zindi zikoresa abantu bagisoro tubakunda turabashaka cyane nani ngambaho no mwabantu bagunuya zeyi 7 tubahabwa te yatawana batuka ko yakoma kabare darashire yo kunuya we nakore bicuye kabice bice kusinzira program yehe abantu bagisoro bajya mucyo none uyu tari taraze hano ya cyaguranye araje tureshakira cyaguranye wacu abapolisi namahe bacikumire mpisa nibashendekereza cyaguranye mirembe tine kibakozere tubakatire tiyagasi tubakatire amasasi tubakatire ki tubakatire amizi ahambahetse mu kabira turi muri Gisoro district abasajya abafumbira basibuke no turihihe n'insharo ya Uganda na Burundi hamwe na za Rwanda za Congo ebitundu bino byonna biriranye ebitundu ebyo polisi yagasi muraba mwarinyo bacyakumye mpisa tebana bakubanga bakora bibatira kubanga bakora tubaganye za Uganda Police na daranyo ebitundu bino bya Western mu Kigezi Western Uganda bakirinzire mpisa emicwe bakinda imicwe tubakatambikire kandi ya gasi n'abantu bo gusheka n'abantu bashemerirwe nibaganira n'abantu bona yes ba ofisa they are very happy to see us around nabantu bashemerirwe buzima nabantu batine nshonga nababasa kutubera bo muhendo nababasa kutubera abenjawuro okurgari yabo tubentura babo bakirinzire mirembe nabantu bashemerirwe they are very happy to see us as Ghetto Media yes bari munonga abantu bitu bakunuya abantu ba Kisoro n'abantu bakunda empinda hinduka yes
okubuna empindahinduka nibakorra hamwe n'abantu motoka zibatacyaguranye kuva tihine twahurira isasi n'ingati ya gaz so tubakunda munonga orusozi urumwareba n'urusozi rwa mountain bahabura yes tubakunda munonga mbibare nyombe bari munonga abantu bo kumihanga ryitu mwibare kutangura urumicwe mwibare kuma abantu mwibare kuma abantu n'ibintu byabo konka icyo tukwihaho abo bona bari kubesherekamo bajuye inifomu yitu yihanga bakatandika koresa ku inifomu ejo bakakoresa ku bembundu yizitu ezo nembundu z'abanyihanga timbundu zanyu nk'abantu so ntwebaza munonga abo bona abokunda ihanga ryabo bakume mirembe abo kuba ko kureba ikiri ku n'uyo mu Western Uganda itwashyirayo tutwakarebe ntiya gasi ninga shishasi kunka abantu bari amahanda aje bakora baba bacyaba babahumiraho but it was unfortunate we thought to send this to tema saka omusaje ada kuba na wali ababiri ne warabo munga kubaho ebyo no byongero kuswaza police na maje agari mu central sako na Eastern Uganda na yate region zendera munange zo zina echenja ule kitono tono ne wangu bade sibona urusi bamara mpisa nabone basibuka na ye bagezaako ekulaga ntegezaako kukolera hamwe n'abantu nibagezaho kukorra hamwe n'abantu polisi ekirinzire empisa polisi ekikuumira emicwe omu bicweka byona abantu bari amuhanda abantu bakiri amuhanda tebiine buzibu turi omu Kisoro region abagara kamera wanu mugende ku YouTube banange mbasaba mutusunyiwe mu mere yo naye abagara kamera wanu eri ku YouTube kabwe nabagambye ndi oyena ayagara kuyimirira munafu kuri abantu tuzako equipment za feza yo none se you contact Daphne ku namba izo zenyini izo screening deo ziri mu manyaga Daphne chako nzire mwebare nyo okutwagala akatono ko inawo osobora kugamba osobora mukubera n'omubuuza nti esimu za sente mekoba type ki gyemwetaaga noga nti ayo simu njigulide jona noga nti esimu njigulide Ashraf noga nti esimu njigulide mugenyi ezo kamera esatu ziranga ziri rent ziri sede nyo as for now we are trying to improvise neze tuyinawo mpola mpola so tubasaba musonyiwemu olw'enkyukakyuka ezo naye kyona kiva kuba nti gadgets zaffe zakendeddemu abasajja abajambula baazibwamu wali ebitundu ebyerira ne batwala ebintu byaffe naye ekyo tekigaana kuweereza ebyemiwulira simanya UCC ebyo byonna sigwe gusoose omulimu gwaffe gwa kuweereza ebyo twabikwasiza bannamateeka baffe we have no time for such people gwaffe gwa kuweereza tulina budde bwababbi nabafere ababbi bandi bagezako tupakinga nabo bakyali eyo they are still stuck namugambye technical team ekola mulimu gwayo ate n'ensonga za yusisi olwazze njagala kwebaza tiimu yona ey'olujuliro tum eyekyoto international tiimu buli online media platform banange tubagala nnyo Diaspora TV Campfire mwena tubagala nnyo mubaga kambazeye wa muganda wange mugenyi
Mwebale nyo muganda wange Jonathan atwesigire baganda bange tuyingide ekibuga ky'ekisolo mwetuli mwenyini eno wansanyusiza shortcut zeri e Buganda na eneguru ne waze bakuyisa mu byalo eno nzibu nnyo basinga kubeera na main roads kizibu nnyo okufuna shortcut bakuyiseeyo naye abantu beno baaniriza Kyagulanyi Center mu nga bola ba president w'ekkumi mwebale nnyo mwebalire ddala abantu b'ekisolo ensonga namwe mwagitegeera bulungi egenda maaso mu ggwanga lya Tulino Uganda ensonga enkulu ya nkyukakyuka abantu b'ekisolo mubalaba engeri gye bagitegedde oh beautiful kisolo kisolo is rich but kisolonians they are poor abantu bano bawangalira mu kulima n'okulunda abantu b'ekisolo eno tuyinayo candidate bamuyita Salim MP wa Kisolo jali eno MP wa Kisolo bamuyita Salim erinya nkyagezaako ye mukanankwaya Salim ye MP ali eno ku candidate ya National Unity Platform kyala anyirira abantu beno mumulabiranga ddala abantu benu ensonga bagitegeera abantu b'ekisolo ensonga bagitegeera abasajja b'esipisi bafulumye bato bazibu bambi abantu b'ekisolo thank you Kisolonians Robert Kyagulanyi Ssentamu president w'ekkumi ayingidde Kisolo munda mu kibuga mwali nakugambye eno kizibu nnyo okusangayo shortcut oba diversions nziyite eno mbadde wano ne nzijukira akayimba k'abaana bali abayimba buli babuti buli babuti buli babugenze omwaka gw'enkomi bbiri abiri mu gumu abali baawo baagamba twalwana mukajjukira buli babuti buli babugenze abali baawo n'abatali baawo katonda yamanyi eyafuga emyaka asatu mwena agamba ngenze kakomaawo naye nga tuli Kisolo baganda bange mulaale egenda okusooka olunaku olwaleero Kyagulanyi Ssentamu president w'ekkumi ali mu kibuga wakati lengera abantu b'ekisolo abantu mu kitundu kino si bangi nnyo naye lengerera ekkubo we likwatiridde abakyala bamaama ssaako bawala baffe ensonga zino bazitegeereza ekisolo abantu beeno ensonga bagitegeera b'ekisolo oya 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 abantu b'ekisolo ensonga bagitegeera baganda bange geto media tusimbude mask is a must ng'enaku z'omwezi 14 honorable Zake Francis Butebi naye yatwegaseeko dda olunaku olwaleero Kisolo awumbye geto media tusimbude baganda baffe geto media tusimbude
abasomera ko Kisolo Progressive mbatumide ko baganda bange Kisolo Progressive Secondary School mwebale nyo mwebale kubanga mwasomera keno. Njagala kutegeza tutuse ku venue. Tutuse ku venue. Tuli kumpi na prison we wali venue na yaba sibe bali mukomera. Bayisiza mwe mitwe. Sanyu eri buganya abantu b'ekisolo lengere sanyu amasanyalaze galige nakugambako ge bayita Kyagulanyi Electric Scope agabunya abantu beno lengere amasanyalaze wegabunya abantu b'ekisolo gana amasanyalaze bagayita Kyagulanyi. Ghetto media tuyingide Kisolo atuse kulale ye egende kusokera dala Kisolo lengera n'abasirikale balinye ku motoka waguru kwa People power, our power. Kyagulanyi oye, NUP oye, Umbrella oye. People power, our power. Bobby, people power, our power. Kyagulanyi oye, Kisolo oye, NUP oye, Umbrella oye. Yes, Kyagulanyi is here finally. And he loves you so much, the people of Kisolo.
National Unity Platform, our symbol is the umbrella. Don't forget that when you go out to vote, take the umbrella. Wherever you see the umbrella, that is National Unity Platform. Calling for the Deputy President, Auntie Jordi. Then City. Wherever you are. City. Then City. Yes, Auntie Jordi. Nyanda kugamba muri nyankore nimba shaba umwe ateho maski mukuryo mwa ro maski kandi kuri musa cyamukanye kali muri mu marufu kamwe kakati chenjogera Echindukaga abantu ba Soro People Power. People Power. NUP. Chagurani. When I say Chagurani, say our president 2021. Chagurani. Chagurani. People Power. Hati ninyenda kubashaba. Ngumurgeo mwajware maski. Mwajware maski. Dero mwireyo. Mwireyo mutunga spesi abo kugira ngo police tatera tia gas namwenu namwenu kumuramwira yo mukajwa ka maski mwebare mununga hati mtuza kora ukaho abo kugira ngo twashemerwa kubareba kisoro oye kisoro oye NUP people power chakurani 2021. Thank you very much. Now, happy ninyenda kurikogon. Izina ryanje ndi Jore Mucha, ninye deputy president wa NUP of Western Region. Nyenda kutwara mushongo. Nyenda kutwara mushongo kubasima mwete rumungaro. Thank you all for coming. Mweba roba hakisi triple power. Everywhere. Hati mtu zakora ukaho. Naba nishaba okubasa kushabisha tubanze kweshongore cheshongoro kihanga. Abo kubo kuno mukoro kuryo fisho mwe nabo kumanya cheshongoro kihanga mu kwase o Uganda ne goda a future in thy hand. Okay, can you all extend and close your eyes? Father, in the name of Jesus, we want to thank you, Lord, for this day.
We want to thank you for the gift of life, and we want to thank you for our president 2021. Thank you for bringing him safely here. Thank you for bringing all the people. Weba dem nonga mkama mutelo nonga. Okushaba naija kongeraho konka ninshaba ababesimbire tumukuza kubahweza konka buryo mwaye gambe omudakiika ibiri rero bwanyuma principal atwadresinge rero tubaze kugenda izoberi today twatunga mukisha abantu bakisoro turuhamwe abantu bakisoro twatunga mukisha omukyara first lady witu wa 2021 abyaho mboso so can you begin please begin quickly begin ndaro no gwanje abafumbira n'abafumbira kasi mwamtemeza amazina ni uzawa kiro vya tori wagaze umfumbira south constituents yakoze kwakira neza imani bafashe ke tuzamu David Murangira akabarinje seka mwa wa NUP ahanga gisoro kuko nabemeje ngo wa mugabo
Natano, RCF, Bukansala, Murambasa, Bukaunte, Bipopa, Kandi, Muzambere, Baptist Center, Mu, Akaruru, Moso, Kubakakanya, Kwenzawa Fumbira, Baptist Center, Mu, Chabulani, Kwa Kubanye, Kwenzawa Gwani, Zina Mukama Wafe, Uitwa, Mutawazi, From Today, and Novan. President Watch 2021-2026 mwakoze cyane n'amashyi menshi turabashimye ni njewe ndabarisho Idris ukuriye iby'amatora ga NUP muri Kisoro Registrar Kisoro District NUP wakoze cyane NUP amazina ni Tumwizere Michael aspiring mayor cha town council ubuvu bishaka Uganda yabasore itabasaza twabivuyeho ndo musore w'imyaka 21 iwacu bishaka kwagira NUP atabye kwagira ikigufire ijana ku ijana Excellent watch, Bobo White.
Thank you.
mama. Amazina yanjye nitwa Itungo na kazina keza cyane. Rero na kasmairo keza cyane. Nyarwanda nkivanze mu gikiga gice n'urunyambore byose nkuko izo ndimi zose nziza. Nija kubashaba karu. Urugo nija kubashaba na karuru ka mukwe wanyu omwami cyagura. Ninye na kubashaba karuru ko kumuho bwa president bwa Uganda kuko bamaze igihe bagira ngo mu gisoro 100 over 100. Nibyeza bintu bicebe ndukwenda ngutihindure. Ninde baba cyarabemerire kuri ya higuru batina dia gasi. Abo bagore mirabareba. Ndaba babademabirira. Abo bemerira higuru. Nibacera mukasheshe. Enkoko bazikwata munwa. Bakwate ngozi. Baheko bwana mugongo. Batambura bagenda ngenda ningwa bazari yezo shozi bahinga obubaryaho nibarisa za famire zirimo abana kandi abashije bakabareka aho baza Kampala kupakasa kuko kiri famire zo muri tsere nyinji abashije bariyo mu tumbera side za Kamota niho ndukutura ni manyayo abashije abanyu kuba kubareka aho baza kupakasa Kampala. Aba bakazi basigara abahinga baheko bwana mugongo abuzu nibutonya nemere ibahinga bari kubona katare ko kutwara kuri twaya ndubwa government agency ya mwami musinguzi eka turondera katare abo ba mama baheza kuhinga obwo kuryangwa abo tukabona niwe mukabona agasente mukarugwa muri yo buboro mic check mutabazi yabo bacara barukusiba bahinzire kandi katuyamba tukabona ama emibazo mu marwaro
bakazi ni babi no mwana konga nabo babi ne ndwara zibihiro marwariro gataru mu bashaho gataru mu mibazi nibazara bataruho bashaho bo kubareba nimwe bakwihe ndwara kazafistura kandi ubwo muntu ndubuce twashashura marwariro tukabone mibazi tukashashura bashaho abakazi bitu nibo batakifero marwariro nibabona mani ko kuhinjira abana babo bakabeza hamakaga babashije bagire kufaka sahana Tana is going to parliament. Nyamuneka Tana nugerayo. Ibi bintu uvugira ahangaha uzabivuge. Nituza gukora amateka. Bakazimwe tumukuza kugaruka kuruna. Muhe ogumushisha mutabaza karoro. Nanye nimuza kuba mwampo ba first lady. First lady, abantu bagisoro uyu munsi muzawibuka rero nyamuneka mudufashe aho muri usanga umutaka murawuzi mwese muzi umutaka gusa rero umutaka ni musanga ni nkuru gusa mavuri usanga umutaka tike iraza kubisitya mavuri yacu iraza kubisitya iri mwica bururu na white na red muraza kuyireba natana mureza kumureba no mugore mwiza cyane kuko kavesi muraza kareba kushiraho tiki hose rero nabinginze mutazashwaza mutabazi mu mumpera karurusha ndabinginze munyitirize ngomaho nasigara ni ndungo wanyu nabarendera muramu wanyu mweremerwe tukwe I want to ask Honorable Viatori to translate for me to get the second microphone. People power! Our power! People power! Power, our power, our power, people power. So my brothers and sisters in Kisoro, Bene Mama wa Kisoro, I am very, very happy to be here. Ndishimye cyane kuba ndanunga. Thank you very, very much for showing us the love that we are seeing today. Mwakoze cyane kutwereka urukundo mudufite hano ngaha umunsi. Honorable Viatori will be translating for me to make sure everybody understands me. I know that even if you are very many, you could have been very, very, very many today. But I also know that the police and military was beating people and telling them not to come to listen to me.
I saw along the way the military and police was beating people because they don't want people to wave to me along the way. And I also know that the RDC of Chisoro said that if people come here, they should dig their graves because he will kill them. After you leave here, I want you to go and tell the RDC that President says he forgives you because you don't know what you were saying. And I also know that many of the people are standing on a distance because they fear tear gas. Ladies and gentlemen, allow me to introduce myself again to you. The last time I came to Chisoro, I was Bobby Wine and I had come to sing for you. But today, I come back in a different style. I don't have my long hair on my head. I don't have my jeans sagging from my waist. And I come here as Chagulanyi Sentamu, also known as Musinguzi, also known as Mutabazi. And I have come to ask for your permission. I've come to ask for your permission to become the next president of the Republic of Uganda. I know that very many of you here are scared because of so much security and so many police officers. But please don't worry. Those are our brothers and sisters. Those are our in-laws. And they don't want to hurt us, to tear gas or to beat us. They are only operating on the wrong orders. But when I become president, my president, I have told them before and I'm saying again that they will not have to be the enemies of the people of Uganda. We have tried it before, being friends with the police, and we know we can have that again. First of all, I want to tell you about my friend in the police. And I know many of you know him. DJ, storage. I want to tell you about a story of my personal friend. His name is General Edward Kaihura. His name is General Edward Kaihura. I want you to listen to me and listen very carefully. I had a friend called General Edward Kale Kaihura. General
Kale Edward Kayoru Mufungira wacu. We worked together on so many things. Twakoranye ku bintu byinshi hamwe. And I know many of you have seen the pictures. He even used to attend my concerts. Ngira benshi mwabonye ibishusho yazaga no kundeba ndi kuririmba. And because I come from the ghetto, kubera mva mu ghetto, when he wanted to teach the ghetto people about ganja, he did not arrest them. He sent me to talk to those people in the ghetto. But also, all of you know that Museveni forced him to do some mistakes. Museveni yamuhase gukora ibintu bibi cyane. So like I always talk to my brothers and sisters in police uniform. Kuko ngaze navugana na bene mama bambaye uniform ya police. That Museveni is not a good man. Museveni ntakari umuntu mwiza. Museveni is not a person that you can trust. Museveni ntakari umuntu waba nawe. Everything that General Kale Kayihura did, he was working on the orders of the head of state, who is Museveni. Ibintu byose byo Kayihura yakoze yari gukora ku mateka ya Museveni. But after using him, amaze kumukoresha, ngamaze kumukozesa, amaze kumukoresha, ate na muri amurukwe, amwizane. Ng'abantu bonna Museveni bageze ng'akozesa, abantu bose Museveni akoresha, n'abali amurukwe akabavamo. Era ne General Kayihura na kimugamba nti munange oyo Museveni si wa kabi. Kubanga nebamalo gukozesa ensobi atakulyamu olukwe, yarangije gukoresha inshole akuvagamo. Ate nawe kanyini nakujyako ebembe lyo, nawe akakumaraho uburenganzira bwawe. Mwena mwena abali wano mukimanyi, mwese abali hano murakizi. All of you know, mwese murakizi nti General Kayihura bwe bamukwata, ubwo bafashe Kayihura. Ne jeno tumukunde na ye bari bamutadeke misango. Jeno tumukunde bari bamufashe. But because Museveni is not fair. Kubera Museveni atari umuntu mwiza, Tumukunde was acquitted. Tumukunde baramurekuye and now he's running for president. Ari kwiyamamaza kubwa president. But Jeno Kale Kayihura can not even come home. Ariko Kayihura na nuko yatera hano mu rugo. Jeno Kayihura atashobora na kujya waka. Museveni bwatu bakozesa abantu. Niko Museveni akoresha abantu. Bwemba mureza Jeno Kayihura asobola okujya ewaka. Nibamuzi ngo Kayihura yazano. Njagala abantu b'ekisoro mugambe Museveni. Chaka mubwire Museveni abantu ba kisoro. Baba yagala okujya ku kampeyini nga kisoro. N'abaje okutusaba karuru ajye ne Kale Kayihura wano. Uganda je turimo yango muri ko banchuti yange Uganda yo turimo echo chengamba Mike shot. That is what I tell the police officers every day. Echo chengamba kala tira na police muri musi that do not be used by Museveni. Utako tuzoshwa na Museveni because Museveni wants to destroy your name. Kwa Museveni ashakukwitira mazina ayagala abantu bakuchawe ashaka abantu bakuzire atabo bamalo kuchawa nibamara kukuzira nga naye akuyisa bubi nawe akukore naba kubabaze. That is what Museveni has been doing. Nicho Museveni awazakora dividing us kutuchanilice bibiri. Banange saze wano kogera ku Museveni ntabwo naje kuvuga kuri Museveni naye amazima agamo mbera njagala ngababurire ariko amazima agamo abakashaka kuyavuga. Now let me tell you this, my brothers and sisters. Because we don't have so much time. I'm going to go to the district. 23.
district mirongo itatu n'itatu era manyi burungi kandi nkizi neza manamu manyi mwese murabizi ngije no Museveni tayagala lavu eno egende ku mawulire Museveni ngashakuru rukunda ruje ku makuru tobola bakuwa abantu kiboko n'abagamba musigaleyo mu nyumba nyumba ngu bakubita gabana kabyira bagume mu mago era manyi nti electoral commission eyagala kusaza mu campaign kandi nze electoral commission kishaka kuhagarika kwitsi kuyamamaza kubanga Museveni atide Museveni gutumbola atide nyo akumbola vinci cyane kandi mudacika ntene muzikirize mbabulire bino mudacika ntene munyemere mbabwire bino binji nyo first lady aliyogeddeko vinci umugore wanje abivuzeho ebirala tubyogerako nyo ne sister wange tana ebintu tubivugagaho na mwene mama tana ebirala tubyogerako neonebo viatori ono ebintu tubivugagaho na viatori ne bakyali bange nyo all my friends that come from Kisoro here nshuti zange nyinshi zivalo Kisoro so I will not talk about all the problems that we have here ntabwo ndavuga ku bibazo byose dufite hano but let me tell you one thing my brothers and sisters mbabwire ikintu kimwe bene mama bene data Kisoro is a very very special place Kisoro ni umwanya mwiza cyane this is a place where Johnny Kare came from ogunumwanya ago Johnny Kare yavuye mu arese wa Kayura he was one of the greatest pan africans we have here in Africa ndiwe muntu wakoze amakuru akomeye cyane mu Africa yose and we know that the government was supposed to build a university in his memory government yarusha kubaka university mu mazina ye bari kumwibuka but since 2017 Museveni has only been lying, promising. Kuva washira yubire Museveni kugeza na nubu na nikintu yakora aratumesha. When you make me president, Mungu is the president wa Uganda. One of the promises that I want to fulfill here in Kisoro. Ekintu kyenza bizeza ngagishitsa hano Kisoro. Is to have that university. Nukwane university. I also know that there's an airstrip here. Ziko ano ari kisayo chindege is it called Nyakabande? Nyakabande ya. Yeah. Yeah, yeah. That airstrip is called Nyakabande. Icho kisoro kita Nyakabande. I know that by now that is supposed to be an international airport. Atakanya kitokora ari kisayo kikuru cyakirwa mindege zisi yose. When I travel in Jamaica, in America and all other parts of the world. Yenje Jamaica na America ni bindi bice byose byo kwisi. They keep talking about windy impenetrable forest. Bahora bavuga ku windy impenetrable forest ari cyo shamba rya. And that forest is here in Kisoro. Iryo shamba riri hano muri Kisoro. But even the tourists cannot come and use this airstrip that we have. Abatera rugendo nago baza bagakoresha iki gisayo. I was talking to the deputy president in charge of Western Uganda sometime. Nari ndi kuvuga ku president wo muri Western Uganda mu gice cya West kuva Marara kugeza ino. And she told me that when some of us were still young babies, Uganda had different airports and you could fly from camp from Entebbe to Kisoro, Entebbe, Kasese, Entebbe, Marara and all those places. But it does not happen anymore. Uganda arifite ibisayo byinshi by'indege ukava Mbarara ukaja Kisoro ukava Kisoro ukaja Kasese n'ahandi ariko ubu ntabwo bikihaba. I want to promise you my brothers and sisters shaka kubizeza bene mama na bene data that in a new Uganda ngo mu Uganda nshasha some of those things are the realities that we want to see if you make me your president ibyo bintu ni byo bizagaruka utabagaho ubaye mu ngo ze president the money is there isende zirari I said the money is there isende zirari mu gihugu and the people are there n'abantu barari and the places are there ni myanya zirari and Kisoro is there Kisoro rari kati rwake ibintu byose tubikora uki tutabikora The government is not doing those things because Museveni and his family are taking all the money. Leta yacu nabwiri kubikora kubera Museveni n'urugo rwe bari kujana isente zose. For a long time, my brothers and sisters, kire cyane kubakare, I was hearing Museveni and his people saying,
nahoraga numva Museveni n'abantu be bavuga that here in Kisoro they get ijana ku ijana. Hano muri Kisoro babona ijana ku ijana. I want to remind all of you chaka kubibutsa mwese that you have the power to change that. Umufutamani wo guhindura icyo kintu. You have the power to change. Umufutamani wo guhindura icyo kintu. I am coming to you not as a professor or not as a person that knows everything. Ntabwo ndi kuzaho nk'umuntu ukaze cyangwa umuntu uzi buri kimwe cyose. But I come to you as a servant. Ndi kuza nk'umuntu wo kubayobora. Not as a boss. Atari boss, I come to you as a servant and not as a boss. Ndikuza umuntu kubarebera ngabayobora ndari boss wanyu. And because it is your love and support that got me from the ghettos of Kamocha in Chipumbira to where I am today. Wera n'urukundo rwanyu n'umufasha rwamvanya aho mvuka ghetto mu Gifumbira rukangeza hano ngeze. I know that I will be ready to. I know that I will serve you with all my respect, I will serve you with all the commitment, and I will lead you to a Uganda that will make everybody proud. Nzabayobora neza n'umuhate bageze mu Uganda nziza nca yo buri muntu wifuza. So on the 14th of January, iminsi cumi n'enye y'ukwa mbere, nga kumi n'enye January, iminsi cumi n'enye y'ukwa mbere, yagale kubasaba mikwano jange, nshaka kubasaba nshuti zanje, yagale kubasaba ba mama, nshaka kubasaba ba mama, yagale kubasaba ba tata, yagale kubasaba abana ba ghetto, mugende mutikinge awari umbrella, mugende mugorere akagorere ahari umutaka. Mugende mutikinge awali umbrella. Mugende mugorere ahari umutaka. Temugenda kusanga linya Bobby Wine. Tamuzasanga zina Bobby Wine. Muja kusanga ko Chagulanyi Sentamu Robert. Muzasanga zina Chagulanyi Sentamu Robert. Muja kusanga nga betai ya red. Muzasanga na betai mutuku. Nga mpene suti ya blue. Nga mpene suti ya white. Nga mpene suti ya umeru. Nga wali wane umbrella. Are wani mutaka. Bola bao. Ngo tiking. Nure bao uzagore. Devi ya tori ya jakuba aina umbrella. Ya tori. Ngo tikinga. Naje mzabantuko umutaka uwenye uzagore. Netana jakuwele ne umbrella. Bola batana. Ngo tikinga. Natana za wafte umutaka. Uzagore atebe muma natemuvaho nimurangiza mutazahava mubereyo mugumeho mukomaka lulu murinda karuru chakalo kubasaba mwenabo mbe muma mugende kulonda buli omage nenga yamba de mask chakubasaba mwese mugiye gutora buli munda zagende yamba na mugende nga mamba de mask mwese mamba agatukamunwa manyi bulungi nyonti police egeze kwata bakoba balida bafe. Zineza yuko polisi jenda gira fata wa yuziba. Manyenti baku tarantu wanaba ina posta zine bana za fe. Mafata gawa nubafte imi shushote atu. Abamu ne baba kuwe migo. Abamu ne baka wakuriti ngori nyinti. Barabari. Abandu bari mumione. But I want to promise you. Akoncha akakubizeza. That you are seeing all this police brutality for the last time. Muru kuwona kukuwona wameshkwa na polisi murundi wa anyuma. When you make me president. My president. The people of Uganda will be happy. Awanya Uganda wese wazishi. The police officers will be happy. Awa polisi na wazishi. Everybody will be happy. Uri mundu wese wazishi. Atenja kalano babulira. Njakano kubakira. Na aba polisi abasinga batu wagira na eva sirise. Batu wagira na eva sirise. Kaditemu cha kulonda mubeyo in big numbers and vote. So mutatinya kutora muzaze mura abantu benshi mutore. Manyi banji nyo batido kuja hano na yesaba message mujitware mujibawe. Za abantu benshi ko batinya kuza hano ariko ibyo ni ko babyira mugende mubabyire. Jagala no kubasaba mwe nabari wano buli omu afuke campaigning manager. Chaka uri mundu wese uri hano abe okutushakira karuru. Kino tusobola okukikola mikwano gyange. Kitwasobola kukikola nshuti zanje. Njagala kukomawo wano. Chaka kugaruka hano. Nga president omupya owa Uganda. Ndi president musa wa Uganda. Njagala kukomawo wano. Chaka kugaruka hano ngaha. Saga.
sagara koma uchisoro kugula we police station. Ntabwo nzaza ndikugura gisoro police. Njagara koma uchisoro kugula we university. Cyakugaruka ndikugura we university. Sagara koma uchisoro kugula we komera. Ntabwo nzaza ndikugura igihome. Njagara koma we kugula we airport. Akakuza nze kugura ikitabo kimbeke. Njagara koma we na gisoro nga president wa Uganda atema kubire ne muziki. Kani president mbali rimbi ya numuziki Meba lenyo meba liradaa kumpuririza Wapoza chane kumi mbiriza Mutisonyi we tubadena mwe eda chikantono kubanga tuno gena mo district Mutuwala lile tubanyi na uche jitamu uche jitoo ya kuwela ni kuja muziri district enyo Murakoze Murakoze chane Murakoze chane ala nuwaji soro Murakoze chane ala nuwaji soro Kilo papa raga mabantu bakisoro mbakubire mu kapera. Gasina baba kubira mu kapera. Gasina baba kubira mu kapera. Gasina muzikirize kibabo irire. Ureke mapire na kino. Fe abantu ba Uganda. Abantu ba Uganda. Tetuna problem na bantu ba Rwanda. Na tutiki baze na banyarwanda. Kakati, tewari nsonga lwachi boda zibera nzigale. Ntabwo nzimbambu imipaka bayifunze. Lwachi business z'abantu ziononeka. Lwachi business z'abantu ziri kukora nabi. Ebyo bizibu bya Museveni kubanga yayagala kwefura bosi ayagala kwefura Katonda. Ibibazo bya Museveni rwasha kwitora Imana. Naye nze bwe munafura president. Ariko nje mungo ze president. When you met me. Mungo ze president. I want to assure you that Uganda will have the best relationship with all our neighbors. Taka kumemeza yuko Uganda izagira ubuvandimwe n'ibihugu bitwegereye. We shall have trade with our neighbors. Tuzagira business n'ibihugu bitwegereye. We shall play music with our neighbors. Tuzaririmba hamwe n'ibihugu bitwegereye. We shall play football with our neighbors. Tuzakina umupira n'ibihugu bitwegereye. We shall even marry their daughters. Murakoze cyane abantu ba Gisoro. Murakoze cyane abantu ba Gisoro. I say we are fighting for freedom. Kakati, allow me. Allow me to announce our candidate here. Reka nambanzirire undi muntu uhagaze. We have already asked you to vote for our sister Mukankwaya Tana Salim. To be the member of parliament for Kisoro municipality. We already requested you to vote for our brother Uzaba Chiriho Viatori. To be our member of parliament for Bufumbira. Kujangalo member of parliament for Bufumbira South. I also want to Chaka kubasawa wene data na wene mama. That for us, what we want is change. Echo tushaka nindi imbuka. And we want a new Uganda. Tushaka Uganda nchasha. So we have a brother. Tuftano mwene mama. This brother comes from the Alliance for National Transformation. Ava mutipina chobita Alliance National Transformation. Shamu chisha muntu. This brother is gold. Nshizirungu innocent. Mamuita nshizirungu innocent. Please vote for him. We also want to ask you to vote for these our councillors. Tushango mutoere wane wa councillor. Murangira David for LC5 councillor Muramba sub-county. Murangira David LC5 councillor Muramba sub-county. Ndewayo Samuel. Ndewayo Samuel. LC5 councillor Central Division Kisoro Municipality. LC5 councillor Central Division Kisoro Municipality. Mbonabucha. Emmanuel. Emmanuel. Bonabucha Emmanuel to be the Central Ward Kisoro Municipality Councillor. Kuba LC4 Councillor wa Kisoro Municipality Central Ward. And please vote for Michael Tumwizere. Muzatore Michael Tumwizere For LC3 Chairperson. LC3 Chairperson. We ask you to vote for Ndaba Yambaje.
ndayambaje ndayambaje Richard Helb ndayambaje Richard Helb ne muza mundu ye for LC3 councillor LC3 councillor mudagana we asking you to vote for Mbonigaba Steven tushaka ngo muzatu tele na Mbonigaba Steven as a councillor LC3 councillor LC3 wachiye yachinam to vote for Tuyizere Brian Muzatu tole na Tuyizere Brian. To vote for Mkiza Felix. Tole na Mkiza Felix. Both these are councillors for LC3. Awani wa councillor wa LC3. Also, we are asking you to vote for Nyiramugisha Susan. Muzatu tole na Nyiramugisha Susan. Nyiramugisha oye! Nyiramugisha oye! Nyiramugisha oye! Please send her to be the LC3 woman councillor for Central Division in Kisoro. Kuba LC3 councillor wa municipality. Thank you very much, brothers and sisters. Murakoze cyane bene mama bene data. Thank you very much. Thank you very much. Murakoze cyane turabashimiye. Shukari keko zimanyo batufungere. Murakoze cyane. Murakoze murakoze. Yes, abalabi bage to meet ya tusimbu de baganda bange bweto lale ye kisoro bwe bade ayogedde ko eryenku yanja y'abantu bana emupe speed abantu b'ekisolo we batwe balabise baze mu bungi nnyo abamu basigadde mu nsozi eri muganda wange nga bw'obalengera abamu basigadde mu nsozi ate nga nabo amawulire gafulumye nti baatiisibwa okujja wano lunaku olwaleero naye era baze mu bungi ebigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu byayogedde ebigambo byayogedde ky'ekisaawe ky'ennyonyi ekisaawe ky'ennyonyi kino kyafa naye nga ku mirembe gya Amin n'obote kyaliwo nga kikula bulungi era ng'emirimu mu kisolo gitambula abantu b'ekisolo babasuubiza e university emyaka gyonna mukulu Museveni gyafugidde abadde tagibawanga naye nga buli kisanja agibasuubiza bye bimu ku bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu byebimu ku bigambo byazze ayogera onaku olwaleero ku bantu b'ekisolo muganda wange abasuubiza enguudo ennungi abasuubiza bizinensi zaabwe okuddamu zitambule nga bwe zaali zitambula Kyagulanyi Ssentamu abasuubiza ebyobulamu okutereera abasirikale abaweereza gavumenti ya Uganda eno abasuubiza okuddamu okutereera okusasulwa obulungi n'okweyagalira mu nsi yaabwe ebyo Kyagulanyi Ssentamu byebimu byasinze okusimbako nyesira ebyenjigiriza mu kitundu kino bimuluma era bimulumira ddala Honorable Francis Zake naye abaddewo yatwegaseeko twagenze okutuuka entungamu nga waali amakya ga leero omukyalo oyo bamuyita Tana Musalim Tana eddala linkalubirira akaana nkwasa linkalubirira naye mukyala w'amaanyi nnyo yesibye okubaka bwa palamenti obw'ekisolo omukyalo oyo ali ne Robert Kyagulanyi Ssentamu asabye abantu b'ekisolo obutaba batiitiizi Yes, njagala okutumira ku bannayuganda bonna abali ku ghetto media n'abo abava mu ggwanga ag'ewala okugeza nga Sudan, Kenya, Tanzania, Burundi, ekibuga Bujumbura. Mwebale nnyo mwebale ddala obutavanga ku ghetto media nga tubaweereza.
njagala okutumira abali mu kitongole kya UCC nga gw'omulimu gwe bakuwadde gwe wakubeerawo ng'omonitalinga ghetto media okulaba bye tuweereza nga bwabirikodinga omulimu gw'okola gw'amaanyi naye muganda waffe rikodinga ebituufu nga bwe tubikuwa tetwagala kuwaayiriza kutusibako matugambuzi tuli nsango nkutumiddeko nnyo manyi tiimu namba naye muganda wange abantu bawe ekituufu nga naffe tukikulaga naabwe bw'oba okiwaayo UCC tumanyi gye mulimu tulaba nnyo mukeera ku makya ne munaaba ne munywa chai ne musiba amasuuti n'otuula ku kompyuta yo nga gw'omulimu gwo gwa kumonitalinga ghetto media kya mulembe era kituufu naye temuwaayiriza mukirage nga bwe tukibawa abantu b'ekisolo abamu bayita mu nnimiro bamutaayize mu maaso eri muganda waffe ffe tulengerayo abalala bajja bamugoba okumuwereterako musinguzi waabwe bamuwadde linnya lya musinguzi ekitundu kino kayihula bamuwadde linnya lya mutabaazi sole bamuwadde erinnya erya mutabaazi kyagulanyi mu kitundu kino abategeezezza era nga ge mazima kale kayihula gy'ava abagambye asibawo omututimbi gw'ensimbi singa pulezidenti Museveni ajja mu kitundu kino ne kayihula okumukampeyiningira jjukira bano baali kabwanango ng'omubosi wamu n'amuwolereza era amuweereza naye agambye oluvannyuma lw'okumukozesa ebikyamu bannayuganda ne batandika okusonga mu kale kayihula ennwe okumunyiigira okumukolomira n'okumutwala mu kkooti y'ensi yonna ate munnange yamutumanga n'amuvaamu n'abagamba ebyo bye bimu ku pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni byakola abantu ghetto media tusimbude baganda baffe kibuga kisolo bwekitobo ekirabisa olunaku olwaleero abantu b'ekisolo baganda bange mbalamusizzaako nnyo abali ebweru w'eggwanga naye ng'ova kisolo ali mu kibuga Kampala naye ng'ova kisolo ali mu bibuga eby'enjawulo mu ggwanga lyattu lino Uganda naye ng'ova kisolo nkulamusizzaako lengera street muganda wange bwe zikwatiridde abantu b'ewamu ekisolo bakukiikiridde bulungi notiyagasi yetu tiyagasi tannakubwa yesi kisolo bwetyo werabise ekkubo lyonna likwatiridde
Robert Chagulanyi Sentamu Mutabazi erinya lye bamuwadde ekisolo bamulagidde atabale agende atabale Mutabazi erinya lye bamuwadde kisolo anyose muganda wange singo osobola okulaba ekiri emabega kisolo akutte akati Ghetto Media tusimbude amanya Buganda Ronald Mugenyi baganda baffe sawa yonna Baganda bange ne kano kankayisewo enamba ziri awo wansi ze tupininzewo bwobaako ne kyoyina kyonna mu nsawo yaffe ya Ghetto Media eyo gye tuteekamu ebyenjawulo ezituyamba mwe tuteeka ensimbi ezituyamba kalube 10 osobola okutukwasizako muganda wange ku mirimu gye tuddukanya muno mulimu okugula amasimu mulimu okugula kebo mulimu entambula mulimu obujjanjabi mulimu okusula mulimu data n'ebintu ebirala bingi muganda wange okubeera ku kamera zino nga tukuweereza okuva ku makya paka lwaggulu si kintu kyangu kya munino y'ensonga lwaki twetaaga ebintu ebyo n'ayina essimu ng'olaba esobola otukolera ezitowa okwenkana ekyo ze twegaaga naye ng'oli eyo togikozesa muganda wange gituweereze aina sente enkalu muganda wange simu zezo aina advice yonna gy'oyagala okutuwa oba okutuwabula muganda wange simu zezo Muganda wange oteeka mu kyonna ky'otadde ku ezo ennamba ziri Manyaga Daphne Kyankunzire weegendereze essimu waliwo bangi abaaguddewo fake account eza Ghetto Media ne Ghetto TV bateekayo ennamba enkyamu naye ezaffe ziri Manyaga Daphne Kyankunzire ne bw'oba ziri ku WhatsApp osobola okugenda n'owabula bw'oba olina okuwabula kwonna ab'ekisolo bongedde okikakasa n'okukitegeera nti akabonero ambuleera bos alo bos mufaayo bambi mwebale nnyo mwebalire ddala baganda bange abali ku Ghetto Media mwebale ku jesiga kubaweereza ekibuga kisolo kisazeewo ne boogera eddoboozi limu ne bakaanya bonna ekintu kimu omuto omukulu abasirikale n'abatali abaawummula amagye n'abaweereza basazeewo ne bakkiriza kisolo fo Kyagulanyi muganda wange aliyeyo ng'ova kisolo ba mu bitundu ebirala osinziira ku ky'olabyeko nkusaba otayipinge mu komenti wano ng'oyogera ekintu kimu nti kisolo fo Kyagulanyi tayipinge nsemanye nti kisolo fo Kyagulanyi muganda wange tegeze eggwanga nti kisolo fo Kyagulanyi kisolo awuumye abaana b'ekisolo bakkirize watali kweyawulamu akalulu kaabwe bagenda kawa ambuleera akalulu kaabwe bagenda kawa Mutabazi bakkiriza kimu nti obuwagizi bwabwe bwa Mutabazi Robert Kyagulanyi Sentamu abaana b'ekisolo bakkiriza tewali kyakuteesa kirala ekintu kiri kimu ambuleera mu kulonda Robert Kyagulanyi Sentamu musinguzi abeeno bamuwadde lya Mutabazi bagamba ye pulezidenti w'eggwanga lino Uganda ddako bakkiriza nti ye pulezidenti agenda okutegeera ebizibu byabwe bakkiriza nti ye pulezidenti agenda okubawa yunivasite gavumenti ya Museveni gyemaze emyaka 35 ng'ebasuubiza bakkiriza nti Robert Kyagulanyi Sentamu yagenda okubakolera emirimu mu kisolo
bakiriza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okubafunira emirimu mu Kisoro, akomyewo emirembe mu Kisoro, balekerawo okugenda okubeera emulago mu buwanganguse. Mutegerayo gye batuuma mu kifumbiro emulago, Kamwokya mu kifumbira, mu Katanga mu kifumbira, naye ng'abaana balina gye bava obulungi bwe buti nga w'obulabye. Ensi yaabwe nnungi nnyo naye emirimu n'ebyenfuna byayonooneka mu Kisoro. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abantu b'Ekisoro. We are so grateful that you welcome the Deputy President, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert, overwhelmingly in the way that is. Amanya bagense ne bagogera Robert, omanyi binyumira nze nga amanya bagategeya. Bogedde Robert Kyagulanyi Ssentamu, mutabaazire ngamba kyekyo kyennyini nnyini. Abaana ng'ensonga bagitegeera, ambuleera bagitegeera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, tusimbudde Kisoro, twatuuse bulungi, ensozi ze tuyiseemu nga bwe mubadde muziraba. Bwe tutyo tumaliriza laale, ate tugenda mu disitulikiti endala eziddako ebbiri, ate olunaku era lube nalwo nga luwedde bwe lutyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okutumirako muganda wange Kashera Robert. Kashera Robert yao ku Shamba Complex. Abetaga spare mwena baganda bange muyitireyo. Robert Kashera ne timu yonna, Dani, Joram n'abalala bangi nnyo mbatumiddeko baganda bange. Mwebale kubeeranga ku Geto Media, bangamba mwafuna ne screen enene ne muteekawo n'omuzindalo ebweru awo. Kashera, omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo, ensi yonna esobole okuwulira n'okumanya ebigenda mu maaso. Tuli Kisoro baganda bange, baganda bange, tuli Kisoro. Mwebale nnyo mwenna abalaba Geto Media gye muli mu ggwanga Uganda. Kitegerekeseko okusinziira kunoonyereza, ekitundu kino eky'Ekisoro kye tuvuddemu kirimu abalonzi 47 abali akitiivu abaagenda ne bakebera enkalala. Ku 47 gino, Kyagulanyi Ssentamu bw'afunako 29 oba 27. Nedda ka tugamba afunyeko 37, 10 egisigadde ne bagigabana. Naye nga ku bantu bano 47 abasinga bali mu kibuga Kampala, batera kukomawo bitundu bya Christmas, naddala mu kulonda ne bajja ne balonda. Naye muganda wange ng'olondera eno mu kitundu ky'Ekisoro nga yegw'omu ku egyo 47, njagala okutegeeza nti komawo ne posta, kubisaayo ebipande, ojja obitimbe mu bitundu by'Ekisoro. Ogwo gwe mulimu naawe gw'ogenda okuba ng'okoze. N'abava Luweero Lukwinjiri, abava Entungamu, abava Kapchola Lango, bw'oba oddayo okulya Christmas, ddayo n'ekintu ekiraga nti ddala muganda wange oli mu struggle. Ddayo n'ekintu ekyongera okutambuza enjiri mu kitundu ekyo. Yes, abaana bali ku dduka lya Bob Auto Parts mbatumiddeko nnyo. Omukyala Didi Nalongo Kireka ne Salongo Kireka, kino be Auto Spare Parts ne Didi Auto Spare Parts ku Shamba Complex, mbatumiddeko nnyo baganda bange. Mwebale kubeerayo era mwebale kulaba Geto Media abakolera ku Shamba Complex. Mwena namwe mbatumiddeko Katareke wa Kiseka Nabugabo, abali baganda baffe, baganda baffe abali Katwe Kibuye Mundeba, abali Ekyengera Busega na Tete Mbarara ne Mbarara, abali Mbarara Ngamba West, n'abali Mbarara Ngamba wali Mukono, mbatumiddeko nnyo. Mwebale kubeeranga ku Geto Media. Muganda waffe ali mu Nkera, ekizindalo ekinene ali mu Nkera, awo naawe bangamba oteekako ekizindalo ekinene, olwo n'osobola okuweereza eggwanga nga bonna balaba Geto Media.
toboza yena kwa bire mumu nana egwanga Uganda ligende mu kulonda nga lisalawo liyita mirembe okulonda president omulonde egwanga Uganda gwe mulundi ogusokedde ddala we ligenda okufuna president nga mulonde ng'obuyinza tawambye buwambe wenna ali eyo bolonda Robert Kyagulanyi Ssentamu ekintu kino ogenda kuba okikoledde abaana bo ogenda kuba okikoledde abazzukulu ogenda kuba oterezezza eggwanga lyo ku lw'abaana bo n'abazzukulu ogenda kuba muganda wange ensi ozze mu nsi eyeeyagaza Robert Kyagulanyi Ssentamu musinguzi mutabazi abantu b'ebitundu bino bamaze ebbanga nga balimbibwa abantu okuva mu bitundu bino bamaze ebbanga nga babuzibwa naye Kyagulanyi azze n'ababukula amaaso njagala okutegeeza nti Kyagulanyi Ssentamu ye yakatambula disitulikiti ennyingi yakatambula disitulikiti nsanvu weddu yakalemeseka disitulikiti 3 eno poliisi ekola olukwe okulemesa nga mulimu okumusiba n'atuuka leegi omuyisaakuo agewala Sekasi Dani Sekasi Dani Sekasi muganda wange njagala otubulire Jova kashera Robert wandika ogambe uchiga fo Kyagulanyi abeka muli wenyumirize muganda Jova chiki lamewa kwa kipi na wanaotika muli fo Kyagulanyi Julius Rokas Fowlers agambye kisolo fo Kyagulanyi Robert Ssentamu webale nyo webalire ddala Kibale get ready abe Kibale mweteketeke President w'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja asobudde Our dear viewers, the 10th presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu Musinguzi Mutabazi Ngobi. He has completed his first rally today in Kisoro. It has been successful. Robert Kyagulanyi Ssentamu, the 10th president, he has promised the people of Kisoro to replace their airport, which was destroyed 35 years ago,